Yes, microcheck 1 2. Kakati Chief of Defence Force Muhoozi Kainerugaba olutalo lwabadde alwana olwa Nnaalongo Anita Amongi lwandibanga lukyukidde UPDF era beebuuza bannamateeka batandise okwebuuza ebibuuzo bino wammanga nti omulimu gwa Uganda People's Defence Force saako ne Chief of Defence Force gutuuka gutya okulinkinga ku skando eya corruption ng'ate abateekeddwa okukwasa obuli bw'enguzi mu ggwanga ekitongole ekyo mwekiri era batandise okwebuuza ebibuuzo nti kuva ddi era byatandika ddi nga UPDF yevunaanyizibwa kukwata abali b'enguzi mu ggwanga era kuva ddi nga Chief of Defence Force yeenyigira mu kukwata abali b'enguzi mu ggwanga. Abannamateeka bagamba okusinziira ku ssemateeka eyabagibwa nga bamusinziirirako kigambibwa nti institution yene ya UPDF emenya mateeka ne Chief of Defence Force okwenyigira mu mirimu egitalina kuba gyabwe okwepaatiika ku mirimu. Oli ku UG Update Civic osinzira obanga otuwuliriza gwatanatweyungako nkutegeeza nti kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko obeere nga otweyungako. Abali mu diaspora mbatumiddeko nnyo mwebali kwekuumira ku mayengo gano aga UG Update CV. Tukyagenda mu maaso gwe mukwano gwange ali eyo ampuliriza. Kakati njagala owulirize. Kakati ekikolwa ekyakolebwa Chief of Defence Force Muhoozi Kainerugaba ono tumumanyi bulungi nnyo mutabani wa Yoweri Kaguta Museveni omusajja eyeyagaliza entebe ya kitaawe ate era nga kigambibwa mbu presidential advisor mu operations ezikolebwa mu UPDF. Kakati kigambibwa nti corruption scandal giyagenze maaso n'akwasaganya ebiseera ebiyise emabega eyabadde yeenyigiddemu Nnaalongo Anita Amongi eyabaddeko sipiika wa paaliyamenti w'eggwanga Uganda bimukyukidde era si birungi eri Muhoozi Kainerugaba. Bannamateeka bamukyukidde nga baagala omuvunaana era nga babuuza ebibuuzo beetaaga yanukule ebibuuzo bino wammanga era n'eggwanga lyetaaga okwanukulwa. Okuva sikanda eno we yagwawo abantu beebuuza ddala UPDF nga institution yeesaanidde okuba nga yeenyigira mu mulimu nga guno. Operation ey'okutagetinga properties eza Nnaalongo Anita Amongi okokosa n'emmotoka ye Rolls Royce ey'obugagga ebalibwamu obutitimbe n'obutitimbe kyenkana egula billions 3 ne miliyoni 4 eza Uganda. Bitaddewo fresh questions, bitaddewo ebibuuzo ebipya era sikanda egenda mu maaso n'okubeera nga tinga resurrectinga buresurrectinzi. Twali tumanyi nti kino eno saga tugivuddeko naye katulaba bigenda bizuukira buzuukizi nga bagenda mu maaso n'okwebuuza omulimu gw'amagye ogwa UPDF mu Uganda's anti-corruption fight gwe guli luddawa gulinkinga gutya era nga bagenda mu maaso n'okwebuuza nga tebabitegeera. Jjukira mu Uganda wano waliwo ebintu ebijja tebiggwawo ne mubimma amatu ne mubimma amazzi ne mutabiwa matu ne bigenda mu maaso nga biranda ne bituuka ekiseera ne mufuuka ba victimu baabyo mwe kennyini naddala mu abaka ba paaliyamenti abagenda mu maaso n'okuba nga muwa omwaganya okuyisa amateeka agafaanaganako ekikawo ekiti okukyobola ssemateeka w'eggwanga Uganda. Muwunzika mufuuse ba victimu mu nsonga zino ezimu. Kakati bwe gutyo tujjukira bulungi nnyo Honorable Ssemujju Nganda yasooka questioninga na kuchallenginga Nnaalongo Anita Amongi mu paaliyamenti ye-11 ng'amugamba nti ensonga eno mugiresse eya Muhoozi Kainerugaba mwefudde abatakiraba naye mwenna mugenda afuuka ba victimu mu nsonga eno. Anita Amongi yalowooza byakusaaga era tugenze okulaba buli nsonga ezikwasaganyizibwa mu ggwanga Chief of Defence Force azeenyigiramu newankubadde amateeka gamutangira era ne kiwunzika nga munnayuganda yenna oba oli mubaka wa paaliyamenti oba oli cabinet minister n'olabika ng'omuntu atali safe ne libanga eggwanga lifugibwa akabatu aka famire emu nga be bali olina obuyinza ku nsalawo n'enteekateeka z'eggwanga.
ekintu ekibadde nno kifuuse kya ttabbo mu ggwanga era nga bannayuganda bagaanye okuba nga bakirwana. Njagala owulirize. Kaakati ku ssenta ey'ebibuuzo ey'okubeera nga waliwo ebbanja nga babanja General Muhoozi Kainerugaba Chief of Defence Force era mutabani wa Mwami Yoweri Kaguta Museveni era nga advisor ku Special Operations. General Muhoozi Kainerugaba yatwala omulimu ogutaamuweebwa oba yeesiba ku mulimu ogutaalina kubeera gugwe okukola operation operation gye yatandika nga May nga 16. Kakati nno edrawinzewo tensions nga bagamba nti oba corruption investigations ezigenda mu maaso ku mandates eno eya Uganda People's Defence Force beebuuza engeri gye bitandika okulinkingiramu mu anti-corruption unity. Kakati nno bannamateeka ab'enjawulo bavuddeyo ne batandika okwogera ne battaanya ne ba-arguinga ku constitution etwala amagye mu ggwanga Uganda n'omulimu gwa constitution mu magye mu kukwasaganya obuli bw'enguzi bagenze mu maaso n'okubeera nga babiwatanyaamu era bagenze mu maaso n'okwapointinga article 209 eya constitution eya Uganda. Eno nno outlininga functions eza UPDF outlininga emigaso ebiteekeddwa okuba nga bikolebwa UPDF byetisaanidde okuba nga ekola Uganda People's Defence Force ejje eryasayiningibwa okukuuma eggwanga Uganda nga bikola, so si buli byobalaba bakola nti bateekeddwa okuba nga babikola. Era wa UPDF teyenyigira mu nsonga n'olaba nga bazze mu by'ettaka n'ogamba basajja bano bannange bakolera ddala omulimu gw'amaanyi eyo baba balina kye banoonyaayo kye baagala okukumpanyizaayo, si mulimu gwabwe si buvunaanyizibwa bwabwe. Era weegutyo ne wano ku anti-corruption unity tegwabadde mulimu gwabwe, si mulimu gwa Chief of Defence Force, si mulimu gwa UPDF okugenda mu maaso n'okuba nga yeenyigira mu buli bw'enguzi nti era n'abeera ne decision making ng'asobola okwapointinga omuntu nti oyo yeenyigidde mu buli bw'enguzi mu mukwate mu muteekeyo. Ekyo kimenya mateeka. Ako kabanga kabonero akakulaga nti nno Uganda tuli nagalaale, tetulina constitution zitufuga era tuli disorganized, tetusobola kutambuza mateeka nga bwe gasaanidde kutambuzibwa. Ebitongole tubiina ebivunaanyizibwa ku nsonga eyo bye biina okubeera ebisaale okwetikka emirimu egyo gye basaanidde okuba nga bakola, so si kulingiriza mu ssowaani ya munno ekimulemye okukola nga naawe bingi nkuyanja by'otannakola. Kyekizibu ekigenze mu maaso n'okubeera nga kikkiriza eggwanga lyaffe Uganda n'okwonoona ssemateeka nti oli alekerera loolo ye yamuweebwa n'atagituukiriza n'atandika okutunuulira ku loolo y'omuntu omulala olw'okubanga alabyeyo akabega, alabyeyo feemu nti asobola okuyitirayo n'apenetratingirayo n'afunayo feemu gye yali anoonya gy'ataafuna. Kati kino ne kibabeerera kizibu okubeera nga beefuga, ne kitandika okutyoboola ssemateeka, institution ez'endala ne zitandika okuyisibwamu amaaso ne zitwalibwa ng'enjega ezitalina kye ziyinza kwekolerawo. Wuliriza, tugenda bikwata mpola mpola obitegeere. Kitegeeza ki? Wano woyinza okubuuliza ekibuuzo nti kyogamba nti Muhoozi okwenyigira mu anti-corruption unity scandal eno okwapointinga abakulu mu gavumenti ne bakwatibwa nti kyali kigendereddwa mu waliyo ekikolwa ekiri emabega wa kino. Yes, waliyo omulamwa. Omulamwa ki? Muhoozi Kainerugaba tukimanyi bulungi nnyo ebbanga lyonna aze yeeyagaliza entebe y'obukulembeze, ekyo tuyinza kigaana. Era azze agezaako nnyo okwekuba mu bantu okuva eyatandikawo ekibiina kya PLU Patriotic League Uganda n'agenda mu maaso n'okukampeininga naye n'atafuna feemu kimala kumukakasa nti asobola okujja ku ballot paper. We yali so disappointed n'asalawo ebya kubanga agira ku ballot paper abiveeko era olukaana n'alangirira nti aluvuddemu. We yamala okulangirira nti nze bannange olukaano nduvuddemu, Muhoozi Kainerugaba kye yaddako okukola ng'agamba muyinza obutaddamu kundabako ku ballot paper, temujja kundaba ku ballot paper. Era abalonzi bange abadde banneesunga mugende emabega w'ekibiina kya National Resistance Movement mulonde kitange Yoweri Kaguta Museveni. Wabula tekitegeeza nti ekibiina kyange kivuddewo, kisigadde kiri active era
kyembakubiriza mwesimbewo nnyo kubaka bwa parliament. Ekyo kyali kikolwa ekikulaga how much desire gy'alina ne determination okubanga ayagala otuula mu ntebe ya kitaawe Muhoozi Kainerugaba, kuba yagezaako abantu tebaamwaniriza olw'ebikolwa ebigenda mu maaso kitaawe byagenda mu maaso n'okuyisa mu ggwanga. Abannayuganda baali balowooza nti Muhoozi kaavuddeyo ne yeesowolayo, weewaawo ayagala entebe y'obukulembeze tetukigaanyi, nti ajja genda mu maaso munange bannayuganda balowooza nti Muhoozi ke yeeyagaliza entebe y'obukulembeze agenda kujja akome ku kitaawe saako n'abali mu gavumenti abagenda maaso n'okutuntuza abantu ebikolwa bikome eby'okujeeza bannayuganda. Olange ebikolwa twali tusuubira byajja otandikirako kwe kusaasira ba political prisoners abakwatibwa nga tebalina musango asobole okubeera nga abajjulula bajje mu kkomera. Olwo agende maaso n'okulaga obusaasizi nga mu bikolwa bino mulimu compensatinga abo abattiddwa abaabwe nga battiddwa mu gavumenti, ng'ateekawo ng'agenda maaso n'okukola ebikolwa ebyetaagisa ebinoonya ekisa ebinoonya simpase mu bannayuganda basobole okuba nga bamwagala. Ekyokola tekyali kinene nnyo, ekyokola kyakutandikirako ebyo ebiremye kitaawe n'abikwatako. Ababikwatako waati yandirowooleza bannayuganda kuba bannayuganda bo batumbaavu bulungi, yandirowoozesiza bannayuganda nti ono y'ono ye waffe era yazze okuba nga atubbulula, yazze okuba nga ajjawo enkola embi eyannakyemalira kitaawe, nti newankubadde kitaawe naye yakumulaba ebikolwa byagenda maaso n'okukola si birungi, kyavudde avuddeyo n'ayogera ku bintu nga bino. Naye ekyo Muhoozi kyamulema, sijjaga nti Muhoozi kyamulema, gavumenti w'olabira obunafu bwayo nti tesobola kufuga okuggyako n'obukulembeze obuliko yabufugisa mmundu, yabuwambisa mmundu, nti tebalina idea ya kufuga, nti ekyo ekintu ekitono ennyo tekyalema bulemi Muhoozi Kainerugaba kulaba, wabula n'abamwetoolodde kyabalema okulaba okusobola okubanga bakisiga Muhoozi Kainerugaba ne bandi pretendinze bupretendinzi. Bannayuganda baali bamaze obbanyweza mu mikono gyabwe mu ngalo gyabwe, kuba bannayuganda kye banoonya, kankubuulire, bannayuganda kye bawenja si ye Kyagulanyi, bawenja ideologies ze ziyinza obbabbulula obbajja mu ffuga ebbi, mu bwavu, buli bw'enguzi, mu kubonyaabonyezebwa, mu kwatibwa. Ebitongole ebikuumaddembe birina amaanyi mayitirivu nnyo ge bikozesa ku bantu, balina amaanyi mayitirivu ge tutamanyi oba baagajjawa. Wano mu institute wali munnayuganda wasigadde kuloopera oba bankinnyonnyole ntya, munnayuganda yenna w'oli beera vigilant nnyo era weebeereremu, kubanga tosigazza wakuloopera era tosigazza na mununuzi n'omu mu ggwanga Uganda. Mu nsi eno Uganda olimu bw'oti bw'omu munnamunigina, n'ebyolabanga be twanditandikiddeko nti ekitongole ekya Uganda People's Police, ekya Uganda Police, nti kitwandiddukiddemu kituwa obuyambi, buli muntu ali ku lulwe. Abapoliisi banoonya nsimbi, okitegedde ekintu ekyo. Ekitongole eky'essiga eddamuzi nakyo kigenda mu maaso nakufugirwa ku biragiro, bafugira ku biragiro era tewali nsala esalwawo nga esinziira ku bujulizi obuleeteddwa, nga basinziira ku bujulizi. Nedda, mu poliisi olukutuusaayo oba wasingisiddwa dda omusango, kati n'osigala nga teri agenda kukununula, nga teri kitongole kikwasisa mateeka mu butuufu bwakyo, munnayuganda n'obonaabona n'obeeraawo. Ebyo ebintu singa byakolwako tomanya na kumanya. Singa Muhoozi kati gwe basuusuuta, newankubadde bannayuganda bandibadde tebamwaga at least ko ono, ne kaakati wano tulinga senga vuddemu ngazzeemu, era bannayuganda bagenda mu maaso n'okweraliikirira, era si bamativu ku ebyo ebigenda mu maaso, si bamativu wadde n'omulundi n'ogumu. Kaakati olw'okubanga baali beetaaga Muhoozi omuteeka mu bantu ne kigaana, kati kino kyembadde njagala okuggyayo, kifaananyi ki kyembadde njagala okusiigira. Ekifaananyi kyembadde njagala okusiigira nti Muhoozi Kainerugaba entebe agyagala nnyo, naye emitendera mingi yandiyiseemu funa entebe, naye ne balema birowoozaako, ne balowooza nti okucunya munnayuganda n'omutiisatiisa n'okubatta n'okubasiba mbu kijja baleetera okuba nga kibafuula bannaggwano b'amaanyi nti batwale entebe y'obukulembeze. Buno si bufuzi, wabula buno bukulembeze. Mwawula okufuga n'okukulembera. Omufuzi yeeyisa atya?
ate n'omukulembeze yeeyisa atya. Kati era kino ekikolwa ekya Muhoozi Kainerugaba Chief of Defence Force okwenyigira mu sikando ya Anita Among mukwata nti mu buli bwanguzi, kati wano we tukomerawo. Wano biri byonna nga bibalemye okukola, kino kyajjanga ekiza okunoonya sympathy eri omukulu ono asobole okubeera mubanga againinga popularity mu bantu, ng'againinga popularity mu bannayuganda, asobole okuba nga alabibwawo, asobole okuba nga alikonganayizingibwa, asobole okuba nga afiitinga mu community y'abannayuganda, of which bannayuganda kiba kyagaanye. Era kuno kwalinga kubasumagiza. Kino kyenkugambye bannamateeka wakibeebuuza ebibuuzo nti lwaki oyinza osanga institution ng'yeenyigidde emirimu egitali gyayo, ebiseera ebisinga bye baba bagenda mu maaso n'okunoonya. Nkyakutwala mu maaso gwe mukwano gwange ali eyampuliriza n'oli ku UG Update TV ng'atannatweyungako, kirira wansi ekigambo subscribe weekiri kikooneko obeere nga otweyungako. Era bannamateeka bano bagenze mu maaso n'okwagiwinga nga bagamba nga bwe nkugambye nti okusinziira ku bigenda mu maaso emirimu gya constitution eri obuli bw'enguzi bagenda mu maaso n'okuba nga babitankana. Era n'agenda mu maaso ne bapointingayo article 209 eya constitution eyabagibwa wano mu Uganda. Eno constitution nagambye eno article outlininga functions ejje erya Uganda People's Defence Force bye balina okukola oba gye balina okukola, emirimu ki egyabasayiningisa, emirimu gyammwe ki, beezuule bamanye ki ekyokukola. Article 209 esayiningisa amagye emirimu gyabwe okupreservinga n'okudefendinga Uganda's sovereignty saako ne territorial integrity, okoperatinga ne bacivilians wamu n'ab'obuyinza mu kaseera akaliwo aka emergency. Wano ofunawo bulungi article eno akawaayiro kano 209 kabawa omwagaanya era kabawa ebbeetu okukuuma n'okudefendinga okupreservinga ekitiibwa ky'eggwanga Uganda n'obwannannyini, sovereignty and integrity and territorial integrity, ako kamu saako n'ocooperatinga with civilians authorities, ab'obuyinza mu bantu bannansi mu kaseera nga waliwo emergency webakkiririza ssemateeka ono wabakkiriza ocooperatinga ne bacivilians era ne natural disaster basobole okupromotinga harmony wakati wa defence force saako ne bannansi n'okwengaginga mu productive activities for national development, okwengaginga mu activities ezikulaakulanya eggwanga. Kino kibakakatako okuba nga beenyigiramu basobole okukulaakulanya eggwanga, okwenyigira mu bintu ebiri productive activities ezo, ogeza nga okuyonja buyonjo bwansi, okuyonja eggwanga, biki ebyo weebityo ebyawamu. Kino nno baakikola kisobole okupromotinga harmony wakati w'abannansi n'amagye, babeere nga bali kimu, nga munnansi alaba w'amagye nga muntu munne, nga n'ow'amagye alaba munnansi nga muntu munne, nga takozesa maanyi ge yaweebwa n'emmundu okucunya munnansi oyo. Kati akawaayiro kano wekatugamba kati kitegeeza ki? Nti Muhoozi Kainerugaba Chief of Defence Force ne institution ene eya UPDF beerabira omulimu gwabwe okusinziira ku ssemateeka we yababagira, oba obuwaayiro buno tebakyabujjukira. Ebibuuzo bingi ebyetoolera ku mitwe gy'abannayuganda, ebimu byenziza okuddamu wano, oba oli awo bye nnaayogera onoovaawo olina by'opiikinzeewo. Nga tukyagenda mu maaso ng'oli ku UG Update TV, nkugamba nti kosinziira okuba ng'otuwuliriza. Gwatanatweyungako nkutegeeza kirira wansi ekigambo subscribe weekiri kikooneko obeere nga otwegattako. Kakati bannamateeka bano bagamba ku ebyo byonna byonna bye tusomye bye mbabuulidde buwaayiro tewali ku ebyo byonna byonna ku functions
tewali bincludinga investigating corruption matters, tewaliwe byekuusa ku kunoonyereza ku buli bwanguzi. Agamba ebyo byonna byonna mu kawaayiro ke mbasobodde functions ezirimu aka UPDF aka amagye g'eggwanga erya Uganda, tewaliwo ejjo liweebwa mwaganya nti ogenda kufunza abali b'enguzi bamale mu ggwanga, tekiriiwo. Era bwe kibanga bwe kiri nga kyali mu butuufu bwakyo, waki abamu bakyayinaayina? Waki woofiisi ya minisita ekyayinaayina eyeenyigira mu kubba amabaati? Wabaddewo akasiriikiriro nga bannamateeka bagenda maaso n'okwebuuza, nga basoyasoya ebibuuzo bino nga babyebuuza, nga beebuuza eggwanga lino gwali liraga era wa gye ligenda. Kakati omu ku baami Mr. Godiba Tumushabe, ono nno nga associated director eri Great Lake Institute for Strategic Students, for Strategic Studies, yagenze maaso n'okubuuza ebibuuzo ng'abyolekeza eri abannamagye abagenda maaso n'ocooperating ne operation zino, era n'abuuza institutions ezikuliyetingiddwawo wansi wa constitution already eyali emaze okubeera ng'eri specific mandated, era nga amagye galina okubeera nga tegasitula mateeka, tegasitula nsonga yonna ewatali mateeka, nga tegasitula mateeka gonna agatali enforcement work, nga tegakoleddwako, tegabagiddwako. Lwaki baba bateekawo amateeka, beeteerawo amateeka gaabwe, kyalinga abuuza, agali unflammable? Lwaki bateekawo enforcement zibagenda maaso n'okukwasaganya nga teziri mu mateeka agamendingibwa? Kati n'ekyo ekibuuzo kikulu era kyamaanyi. Wuliriza, kugamba nti okyali ku Yugi Update TV k'osinzira obbanga otuwuliriza. Omukajje waawo. Kati ate ye Mr. Ogoro yagenze maaso n'okudescribinga military's involvement, nga bagamba nti okwenyigira mu investigations kirireetinga ku parliament nga foomu y'obuyinza obwagala okuwambibwa. Abagamba era mwegendereze ekyokubanga amagye gano oba aba military bagetinga involved mu investigation ezirireetinga mu parliament, waliwo okuwamba obuyinza, ekyo mukimanye. Era ng'agamba institutions nga Inspectorate of Government saako the Editor General and existing leadership code mechanism be bali responsible ku nsonga nga zino, wabula si Chief of Defence Force, si institution eya Uganda People's Defence Force okwenyigira mu nsonga eno. Newankubadde Maron Agaba owa Anti-Corruption Coalitions Uganda ye yaleese different view mu nteeseganya eno, ng'agamba, wulira, ono Agaba ye Anti-Corruption Coalition mu Uganda, agamba singa Chief of Defence Force, singa investigation ya Chief of Defence Force egera mu maaso n'okukozesa amaanyi amayitirivu eri okulwanyisa obuli bw'enguzi, then mbu kirina okuba nga kyanirizibwa, kubanga oba oliawo Anti-Corruption Unit eneeba eremeddwa ng'ono amaanyi gaalese gasobola okuba nga gatayiza abali b'enguzi, then tukyanyiriza kibeerewo. Era n'agattako ng'agamba the executive naddala president ayinza okubeera frustrated ne performance eri statutory anti-corruption agencies, nga takyabeesiga, takyabalaba mulamwa, n'asalawo akozese institution eya UPDF. Naffe twandikiwagidde, gwe mukwano gwange ali eyampuliriza, singa
nga military yegenda okukozesebwa okukwata bali b'enguzi we baba nga baba military tebeenyigirangako mu buli bwanguzi ne bwe baba nga nabo ebizibiti ebikwatibwa mu nsonga eno tebirabibwako era nga bagenda mu maaso n'okubuzaabuza ebivudde mu investigation then nze awo naawe wabeerawo ebibuuzo bingi ate era n'okutaayizaako abantu abamu be mulinamu akamulumulu be mulaba baagala obbajja mu ntebe abagenda mu maaso n'okubanenyaako ne mubateekako corruption scandals ekyo nakyo kimenya mateeka tetukiwagira kubanga ebikolwa ebigenda tandika okubeerawo nga buli gwe bataagala bamuteekako buli bw'enguzi so n'obuli bw'enguzi mu kunoonyerezebwako kwandinoonyerezeddwako mu bwenkanyi ku mwenkano nga minisitule zonna zigenda mu maaso n'okufuuzibwa n'okwazibwa naye tutandikire mu parliament ba commissioners abeegabira service awards abo bo tebakwatibwako tutunule ku mabaati agabbibwa mu office ya prime minister ebyo nabyo tebinnaba kubeera nga biinvestigatingibwako kati awo ojja tugambe ki nti bano bali linki era bali eligible okubanga bagenda maaso n'okukwata obuli bw'enguzi mu ggwanga then awo tuba tulinawo ekyekubuusabuusa tuba tubuusabuusa nguliriza kakati nno former Luka County MP Medi Mulumba era ng'ono ye kiyamaani era ono yaliko kiyamaani wa ruling National Resistance Movement Party egenda mu maaso mu buyinza mu Luka district yabadde so critical ng'agenda mu maaso n'okwexcitinga institutions yagenze mu maaso n'okubuuza visibility ne effectiveness ey'aba agencies nga Director of Public Prosecution saako ne Inspectorate of Government, the Editor General, the Financial Intelligence Authority, Accounting Officers, the Internal Security Organization and the External Security Organization. Yagenze maaso n'okubyebuuza ng'ayeebuuza emirimu gyabyo giri luddawa katugende mu maaso n'okutunulira biki bye badde agenda mu maaso n'okwebuuzaako. Mr. Mulumba agamba bannayuganda balekeddwa nga beewuunya nti eri ebyo ebitongole ba bodies ebyo byonna bye tusomye bibadde biri compromised oba byali bifeyirinze okwakitinga. Twebuuza byalemererwa ddi ebitongole ebyo byonna nga waabisomye byonna byali biyinza okulemererwa mu kadde ako ne bayinza okulondawo mu military ne balonda Chief of Defence Force yabagenda maaso n'okwasaganya ensonga zino. Ebitongole byenkusomedde bibino wammanga mbikuddiramu mubaddemu Director of Public Prosecutions, the Inspectorate of Government, the Editor General, the Financial Intelligence Authority, Accounting Officers, the Internal Security Organization and the External Security Organization. Ebyo n'ebitongole biyinza bitya okulemererwa okukwata ku sikando y'obuli bw'enguzi ng'ate bali mmenti okubeera nga bali ku search matter. Kati bannayuganda beebuuza era maama mu byonna byonna ne balondayo ekitaliimu ekitalina nawe kyekuusiza ku bano okuggyako nga baali banoonya maanyi na buyinza ku making matter ebeere waasi nti olaba amagye ge gayingiddewo ensonga eri luwaasi nnyo. Ebbanja lino ery'okwemulugunya lyazze oluvannyuma lwa corruption nga obuli bw'enguzi bugenda mu maaso n'okubeera nga bunyinyitira parliament nga tujjukira mu March 2024 the Inspector General of Government Betty Kamya yalangirira n'agamba nti woofiisi ye yali emaze okuba ng'eggulawo unprecedented investigation mu bigambibwa okubanga obuli bw'enguzi bwali bugenda maaso n'okuba nga bukontakitingira mu parliament era naggulawo investigation okunoonyereza nti buli ayina wiino ali waddembe okuba nga abaako ettaffaali lyagattako. Era yagenda maaso n'okulangirira Inspector General of the Government Betty Kamya eyaliko mu biseera ebyo mwaka ogwa 2024 yalangirira ng'agamba n'ateekawo online campaign ne Agola Center for Search under the Hostage
ng'agenda mu maaso n'okuteekawo investigation nga bakola search ku bahostage baali basuubira. Ugandan Parliament exhibition ku former Twitter guno yagenda mu maaso n'okuba nga typinga ng'agamba the campaign highlighted allegation including illegal recruitment of parliamentary staff, large cash withdrawal from parliaments, corporate social responsibility fund and other suspected abuse of public resources. Mu kaseera ke kamu Mrs. Kamya yagamba nti ebyali bigenda mu maaso n'okwogerebwa byali bigenze mu maaso n'okusikiriza public saako ne media interest era nga tebisobola kubanga byewalibwa ng'obuli bw'enguzi buyina okugenda mu maaso n'okunoonyerezebwako mu ggwanga. Era ye n'asitukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi asobole okuba nga atandika investigation eno newankubadde omwezi tegwawera na kuwera n'alabikako ng'abaakinga step emabega ku ebyo ebyali byogerebwa ku buli bw'enguzi era ng'agenda ataddewo n'embeera ey'okwagala okuduplicatinga kubanga editor general yali agenda maaso n'okuripootinga investigation mu parliament era n'agenda maaso n'okugamba investigating agencies gye buli oba gye buvuddeko ne gye buli kati beewala okulawudinga eri one another nga institutions endala olwedde zigenda mu maaso n'okunyonyereza ensonga eno. Kati omanye ekyaliwo Betty Kamya yamala okulangirira ku social media nti agenda kukwata ku buli bw'enguzi era n'abateerawo abantu baagala okutandika okunoonyerezebwako ng'ekyali kitandikira ddala ye parliament. Muganda wange Anita Amongo nga yali mu kisanja yali ku ntebe eyo eya parliament ng'ebitongole byonna bikyasirise byenkumenyedde wali kuba byali tebikyavaamu mwasi. Betty Kamya n'avaamu omwasi n'atandika ensonga yatandika okubwa ekikono era bwe yatandika investigation mbu n'ebitongole ebirala ba editor general nabo olwo ne basooka bayingirawo ne batandika okuba nga bakola investigation ku parliament ne batandika contradictinga ne results. Kati ovoice kyali kiyiwamu amazzi oba kisaanuula investigation y'omukyalo ono ebiseera ebyo ng'akyali ayigegge Betty Kamya. Kati to make the matter worse kyengezaako kulaga nti waliwo abantu abaamukiika enkokola abaali basuubira era nga tebaagala kunoonyerezebwako era nti woono omukyala yali musaale nnyo mu nsonga eno Naalongo Anita Amongi. Ate balaba ng'ogenda atandika okuba ng'obanoonyerezaako bonna kye bakola okimanyi bagenda mu maaso n'okuteera ebitongole naye batandika okuba nga bakuteerawo embeera osobole okuwanukayo owanike ove ku mulamwa ng'ogenda mu maaso n'okuba nga ogenda maaso n'okukwasaganya. Kakati Mrs. Munira Ali ono inspectorate spokesperson gye buvuddeyo yavaayo ne yeegaana nti ayigiggi yali agenda maaso n'okubacktractinga yavaayo n'abyegaana ng'agamba anti-corruption agencies bacoordinatinga ne anti-agency FIMURA era ne bagenda maaso n'okuavoidinga okuggulawo penal investigation nga wano waliwo bodies endala already ezaali zihandolinga ensonga eno era n'abagaana. Kakati kino nno spokesperson yabyegaana bino yabagamba temunsibaako matugambuzi kundi isango. Ensonga endala eyattractinga scrutiny yali ya inspectorate okuhandolinga requests eza public access okudeclaringa access okuteekawo oba access eri reliability field eri abakulembeze abali mu public nabo benyigire mu bikolwa nga bino. Constitution yayina access y'okuinforminga nga tusinzira ku Act 2005 yagalantinga ba citizen eddembe olya ku accessinga information. Kakati Nancy tebakkiriza ku accessinga ku information kweyo byali bigenda maaso n'okunoonyerezebwako oba okitegedde
eri abakulembeze nga IGG atandise okunoonyereza bano tebaweebwa mwaganya bannansi kyokka nga wano constitution ebagalantinga okubeera na access ku information ebeera ekuŋŋaanyiziddwa state saako ne organism endala. Section 7 of the Leadership Code Act 2002 era eno nayo eprovidinga nti declaration made under the code should be treated as public information. Nti information yonna egazettinga eri wansi wa code erina kutwalibwanga era neyisibwanga public information era public erina ogimanya era erina ogitegeerako era erina okubeerako ne accessible erina okubeera nga eri accessible eri public nga bannansi public esobola ogya accessinga be bagijje ne gye bagitwala. Newankubadde inspectorate ya providinga ng'agenda maaso n'okubeera nga alumirizibwa okuginowalinga request okuva mu information ng'eno. Mu January nga 2004 leader abakulembeze okuva mu Angola bawandiikira IGG request okwaccessinga declaration of income, assets saako ne liability field nga baagala public officers 13 n'abakulembeze. Muno mwe mwali Mrs. Anita Amongo, Deputy Speaker Thomas Tayebwa saako ne Leader of Opposition Joel Ssenyonyi. The request eno yakavalinga former Bwindi County MP Abdul Katuntu, Kachumbali County MP Patrick Isige Oporoti, Rengo District MP Sise Doniyazia Namuju, former Kira Municipality MP Ibrahim Semuju Nganda, Bukoroli County Central MP Solomon Siriwaje, Mrs. Amongo's husband Moses Magogo. Bano be batwala request. Nkugambye yali January nga 2024 2004. Abakulembeze okuva mu Angola bawandiikira IGG ebbaluwa basobole okubanga bafuna access declaration eza income eriba ne assets ne liability field eri abakulembeze ba 13 nga mwe mwali public offices and leaders. Muno mwe mwali Mrs. Anita Amongo saako ne Deputy Speaker Thomas Tayebwa saako ne Leader of Opposition Joel Ssenyonyi bagende maaso n'okubeera nga banoonyerezebwako nga n'ensonga yali tennaba kubanga etegeerekeka. Oli ku UG Update TV kosinzidde obanga otuwuliriza gwatannatuyungako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko obeere ng'otweyungako. Nga mmaliriza byonna bye twogedde bitulinkinga ku ngeri ejje institution eno eya UPDF engeri gye yenyigira mu kukwata bali b'enguzi nga teteekeddwa ng'ate tulaba institutions ez'amaanyi ne personal offices ezisobola okwandolinga issue eno ey'obuli bw'enguzi. Kati twebuuza era ebibuuzo bingi, lwaki Muhoozi Kainerugaba yenyigira mu kukwata bali b'enguzi mu kaseera nga kano ng'ate ebitongole ebisobola okukwata obuli bw'enguzi mu ggwanga weebiri. Obadde oli ku UG Update TV nga kw'osinzira obbanga otuwuliriza, nyongera okutegeeza gwe nti atannatweyungako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko obeere ng'otweyungako. Nkubiriza mwenna abajja mu comment section okusharinga vidiyo eno, eddoboozi lyammwe lye munaayongerako lisobole okuba nga litambuzibwa, lisobole okuba nga limanyikibwa. Mbaagala nnyo era nga mbaagaliza olunaku olulungi. Mweraba.